Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tutibwa Nuhu Ismaila balengera nzalibwa ku kyalo Kazinga mu gombolola y'Imalangala Busujju. Kitange ye Porotaziyo. Kusaba kwange nsaba Allah subhanahu wa ta'ala bwabeera ntutte ku lulumba luno olw'ennyinza okulumba abakafiri asonyiwe omwoyo gwange aguwe ekyo kye yasuubiza kubanga nafuluma ku lulwe era ngenda ku lulwe biidhinihi azza wa jalla. Sirina kusaba kusinga okwo ye kennyini kwe yatuyigiriza ngamba nti rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Era nyongera okusaba nga ngamba nti atina kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Era nyongera okumusaba asobole okuteerawo abaana bange wasiira amakubo abasigala e Uganda basobole okutuuka mu jihadu fi sabilillah. Kuba walungi nnyo ebitayogerekeka kubanga kitabo kye kiramula amateeka g'obukafiri tegatukwatako ffe. Nkomekereza nga mwegayirira anyweze emitima gyaffe n'ebigere byaffe mu kaseera okusisinkana wakati waffe n'abalabe baffe, abalabe ba Allahu, abalabe b'Obusiraamu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.